bamuyita Sam. Summy mighty family simanyi mu mumanyi jangu ononzi. Bana yenga kitalo nnyo. Nze nkimanyi musanyusa okundaba. Era abamu beebuuza oba yoyo. Kitalo nnyo ekya muganda waffe mwannyinaffe Eva. Naye ffenna tukimanyira ekkubo just akusooseeyo busoosi. Naye njagala okuyisaawo akantu kano katono nnyo. Eva Katonda wakuwa talenti oba tofudde. Oba tofudde. Era mwenna abali wano eno twandyegombye ffenna oba ofeeko nga Eva bakulwazeeko otuuke olemererwe. Bakwagala abantu bakulaga omukwano. Naye gwe maama wo n'abeera eri n'agenda owulira ngo bakubye amasasi simanyi wayogedde bugundi ne batwala butwazi mulambo. Mwenna bekikwatako abali wano tukooye okufa obufi bwe tutyo. Okitegedde? Kati nze musajja watu nali eri nenoonyeza ssente mwagenda kumpa butwa. Kati mulinga abampa kansa. Okitegeera? Kati mbeerawo nga mmanyi ndi mulambo gukola ki? Gutambula. Katonda yayamba nazza bibye. Naye kati Eva agenze naye agenda tusigalako. Nina ekintu kitono nnyo kyenjijjukira ku Eva. Yafulumya akayimba ng'amazima ga Katonda edda bamaama baffe balina laavu ku bataata. Nga taata waba agenda ku mulimu apanga engoye oba muwa kacyayi nga waayimba ogumanga n'enjala yo n'okomawo n'oli eno. Ogumanga n'enjala yo ng'olabira ddala ne taata ali mu muudu. Taata aba afuluma n'amuweereza akalala kusaba gy'alaze dda bimukuume kukwasizza omwami wange. Ne kati ebyaluno era tufiiriddwa nnyo. Oba opaakinga wali ogenda omukyala n'atandika agenda kuse eno gyendi agenda kuse noweebuuza oba yategedde atya nti nze kuse. Omukazi n'agandika kubogolera bubogolezi kimuganya kulya obwo kumpankimpaki obumulinze eyo mukulu. Abaana ne batandika okwebuuza oba taata yabbye enva ekiro mama ng'amuwooninga. Kale tufiiriddwa baati n'ekirala nina kyenkulidde nze kansalewo nkyogere. Saawa zino ku muntu afudde mu ggwanga twandibadde eri ku National Theatre. Okitegedde? Naye twewuunyiza okgendayo ne batugamba ate tusasuleyo kasente. Omuntu abadde ku charity emyaka 5 basajja mmwe muswaza. Muswaza. Mutusabe ku ssente. Omusomesa w'eggwanga nakazadde w'eggwanga mweddeko bye bigambo byange Eva wumulagiremu.